ononya akalamu n'akatali kalamu bwone bukubula. Ya! Kino kye bayita ekinyaanya. Eno sende ya Museveni. Olina ogikwata ng'ekyatika. Era ne bw'oba ogikwata ogikwata ku nsonda bw'eti. Kafeero kino kye yagamba nti, ne bwe mbanji bala saagala kugwe na ddusu. Namba siringi. Kakati olwaliro omuntu ndoza alye ku nkoko. Ng'enendye ku chips n'enkoko. Awo bya ttaano byakakaaga. Ng'eyo n'ekisuuda awo kino kiikino ekimadyaba. Kisuuda. Nyweka ekisuuda. Ekinene. Kinene. Kya mmeka? Anja kunywa ka 1500. Anja ka 1500. Mutwalo ogusigaddewo. Enkya ntandikirako. Nisoko liki? Jina Ebiri. Lwaki sirumba maama Naka? Jina omugezi olumbise wa... Nedda sebo. Maama Naka ayina akadaala. Oyo tekikola. Waliwo ekiwala kineki. Kineki waka. Tata Katalina kye yankola kati nanke kaseera. Numbise kano akantu ke yakaleeta kano akawala. Okireeta n'okisonga okikwata n'okigira wano ne kabeera wano gwe kati. Otambula kali wano. Wefula atategedde nti kasoboseeyo. N'okaga. Wano wonna. Obunno obusente obubadde bugize. Osobola okukwatako omutwalo. Olina omutwalo awo nziri. Naye waliyo omukazi kuvuga nti olina omutwalo onzirizeyo omutwalo nkuwa ebiri n'azikuwa. Abakazi nga baagala ssente. Kano kawala kataako zikajjako kubanga. Naye kati bwe wa maama Naka tewakola kino ekiwala ekyakajja te nina kulumbisa wano. Kitegedde. Nze nkatwala out ne nkagamba saba ky'oyagala. Kati ate omugezi nina okusooka okugenda ku kawunta mmale okumanya kye balina. Enkoko bwe baya akanano obagamba muŋŋambe nti enkoko tewali. Muŋŋambe enkoko tewali. N'ekiwacwana nkoko. Lwaki temubeera na nkoko? Kale mumale gamuwe akawunga n'ebijanjaalo. Kawunga n'ebijanjaalo. Baba. Kati ate Katalina ŋŋamba ki? Katalina? Gwe beera wano tovaawo. Owaayi Katalina? Taata waŋŋamba ki? Gy'ali? Ali lwaki ankubye? Tabanga yafunye obuzibu mmale okwogera naye. Halo? Halo? Halo oba ogusimu gwe nagwo gufu? Halo? Oba neesi? Halo? Halo? Wafunye domu ge. Soko leki. Nyabu. Si. Sente zangu uzitadewa. Sente zizi. Mbade na ake mitu alebidi wano. Wano. Mbadde nako emitwalo ebiri wano. Sente zange nzaagala maama. Sente zange nzituuyanira. Nyabo. Tomanyi kye mpitamu okufuna sente ezo. Nakulabyeko sikulaba. Ndaba bwazi. Ani gw'oyita ekisajja gw'obba. Zendeka. Nkuleka ki? Njagala sente zange. Ofubutuka eri nyabo. Nkoze sente otwale. Nkulumya omubbi era bamulumya.
omubbi bamulumya opoote sente zange ate ze sente zokati ogira otaddewo olweyo obuzeebuze mpa sente zange njagala sente zange kabadde ak'emitwalo egi ani gwogamba okweruza amagezi onabbye sente zange mbadde nak'emitwalo egi olaba taata wo wankubiridde akamitwalo ebiri kagudde ono kati musanzeewo tumwambule tumwambule gwe tugenda kwambula mwena mwebuza magezi musajja mukuru ani kuwagamba temumanyira zendeka kakati mvako se omanyi ugenda ogenda zisasula tuyingiro zisasule tuyingiro zisasule sende zange banango asasule sende zange tuyingiro zisasule sente zange mitwale ebiri ajibye mubi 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 kana kangambye mbuka wereza olweyo alimba alimba sente zange mitwale ebiri tata Katalina nkwatirako tugenda omubi asasule sente zange nkwatirako tugenda asasule sente zange tugenda asasule omubi era aduka ekindazi nezanga bisatu bina kisode kinene banayo bujomo yokungamba Katalina ofuna dika sente odie bulunju we yagale obere mwana omugagga kuba mukisagulu mukubo gujja akine chebili singade tata singaba deo yali ngambye kubera gula ko sukali mama kumbe ngena chili anzeka anko kasibale lachi buddeko kati sawa ya kugenda kuduka oyo ndo musudemu anti nze Katalina kati